Yes, ku PROJOURN Media atema tuichadachi ye omukulu Bobi Wine bulirucha ye yongera ate motu okusambira nyuma ngejanzi olwensonga nti okumubba akalulu akokubeera president oweggwanga erya Uganda ate chamugulira ate abantu amaaso naddala monsi yonna otegera ekituufu Uganda chiriko naddala monsonga za politics ne demokrasia era mumbere yo esawa zino uwenjogerera fena tumanyi filimu ya Bobi Wine emanyidwa nga the people's president era gibwa mu bifo ebyenjawulo era munsi yonna era nga moto nonako olwalero update jenkuletedde nti kyaddaaki documentary yo yazeemu era newangula side za wali mu Hampton International Film Festival bazeemu era ne bajirecognizing ne bagamba ekituufu chiri nti documentary eno ekituufu yatulaga ekifaananyi ekiri e Uganda ate ne tulagira ddala ekituufu Bobi Wine kyayitamu naddala mu nsonga za kampeyini era Bobi Wine awadize azifunye mu bitiibwa era n'asanyukira ddala naye nga ye agamba ekintu kimu ekikulu si kyafuna zino awadi naye nga ate ekikulu ddala mu byonna kwe kubanga buli opportunity gyafuna oba buli mukisa gwafuna ng'ayina okulaba bisa jeni gwayise dictator nagamba ebintu bino abasinga baze nga tebabimanyi bigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bawulira kimu waliyo dictator Museveni naye nga tebamanyi kituufu ate nga yabaziba amaaso mu nsonga za peacekeeping ngalaga nti Africa yonna agire mitambo naddala mu nsonga za security naye nga ate ekiri mu nsi ye tabu njereere ate motuze zino film Bobi Wine zaze akola kulabisa kulagate bantu bonna ekituufu ekigenda maso mu ggwanga erya Uganda naye nga fe PROJOURN Media tugamba congratulations omukulu Bobi Wine liking a video commenting at say omupya or subscribing.